Yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gataliiko nfuufu. Kubanga obutonde kyekinu kyokka ekikola omulimu ate nekitabeerawo nga kirese kibanja oba negandi ki. Obutonde kyekinu kyokozesa ne butakutuusaako bulabe bwonna so nga n'okubufuna bwa bwereere ate oluusi ku ssente entono nnyo. Wabula ng'olw'obugayavu waffe n'obutamanya butuleetera okubusuula muguluka. Olunaku olwaleero abakugu mu kujjanjabisa obutonde Professor David Sali ne Dr. Sidin Senteza batunnyonnyola emigaso egiri mu kibala ekiyitibwa Beetroot. Abakugu bagamba nti ezimu ku ndwadde ezitutawaanya omuli eya pressure n'endala. Ebiseera ebisinga twetanira nnyo okumira eddagala enzongo kyokka nga bw'olikozesa ebbanga likooya ebimu ku bitundu by'omubiri omuli ensigo, ekibumba n'okunafuya entambula y'omusaayi. Ne bweba ateeka wansi ate eddamu n'erinnya kubanga iron yakuyambako ate aleeta ne oxygen mu mubiri. Egamba red blood cells zigatta ne hemoglobin ne oxygen zituuka kukuyamba. Bagamba nti ekibala kino kirimu ebirungo omuli iron, magnesium n'ebirala nga bino biyamba okuzibikula emisuwa gy'omubiri olw'omusaayi ne gutambula bulungi so nga bw'oba ne pressure ekka era nga kyandibadde kirungi omuntu okumwettanira. Waba pressure ndi bubi kubanga bulijjo buli omuntu omuwa eddagala katugeze erya pressure akoowa ensigo zikoowa n'ekibumba n'omusaayi gutabuka naye magnesium ali muno ne nitrates olwo bacteria ekyusa nitrates nefula nitrates eziyamba emisuwa okugulawo pressure n'ekendeera mu ssaawa emu. Bagamba olwalangi eno emyufu eri mu kibala kino ekola ekirungo kya iron ng'eno eyamba mu kukola omusaayi n'obutafaali bw'omubiri ekyongera okuguwa amaanyi ate bwe kituuka ku mukyala ow'olubuto bw'omukozesa kirungi eri obulamu bwo. Bw'olwo ekirungo kya iron ekirimu kiyamba omwana okukula obulungi n'afuna omusaayi ogumala. Omwana omuto omukyala w'abeera olubuto ng'akozesa Beetroot ekiriisa kya iron kiyamba okutereeza spinal cord y'omwana mu lubuto lwa maama we kubanga ebiriisa ebyo bwe biba tebituukiddwako bulungi omukyala afuna defects okutandika ku bwongo okukirira eno wansi n'ekiriisa ekyo omukyala waba afuna omusaayi nga gumala azaala omwana nga mulamu bulungi obwongo bwe nga bukola bulungi nga tagongobala. Annyonnyola nti omwana bawezi emyezi mukaaga kirungi omumanyiza okumuwa ekibala kino kuba kimuyamba okufuna appetite n'omusaayi ogumala mu mubiri gwe nga ne bw'aba alwadde tekiba kyangu kyakugwamu musaayi. Ate omwana bw'aba amukozesezza omwana taba na choice nti ye atandika okuzzaamu omusaayi amuleetera appetite ne resistance against diseases nti omwana talumbibwalumbibwa ndwadde. Abakugu bagamba ekibala kino osobola okukifuula ekyokunywa kyo osobole okuganyulwa. Yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gataliiko nfuufu.